Tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwabale kutugoberera nze Waswa Emmanuel. Anonyo mfuna ku Waswa Emmanuel Ugandan Lifestyle Facebook page. Kendo jile liking ku following. Tuogereke bitaka ne bidala. Plot sezo kutunda weziri bitirifu. Ku 0788847595. Bana fabaroz construction bako kusonga zo kuzimbira enju yo. Ebirenge sede mwina babuza ako nimba tumira ko buli ali ku Ugandan Lifestyle okola chama nyo. Kale, oluvanyuma lwa Juliana Kanyomozo okutuzalira baby boy amanyikidwa nga Taji. Gweyazadde ngenda kuzo mwezi 12 ensi egenze nesanyalala abantu. Beso bakitegedde nti ka Juliana avunye omwana. In fact, bukyamba osira wa kuserebu abantu gwe baselebrate nga Juliana okuzaala omwana. Oba ola story ejaine mabega wempanvu maybe. You know, abantu bade omina ko sympathy ya manyi nyo. Kugambe buli wa social media flood zo mtu wa mu Juliana Kanyomozo. Na ye chibuzo chili behind wacho, byona nga biwedde. Ani bawa Juliana? Ani tata lubuto? Okusinziira ku research, je tugoberedde, bino amanga betusobola geza kunganya. Namwe benjagala mulowozeeko critically, nga bwengezaako birowoozaako, namwe mubitwala obudde nenge je tusobola tukwanga tukunganya mu information eno. Okusinziira ku galiwo, waliwo omusajja omusawo enzaalwa ya Rwanda, amanyikiddwa nga Habi Moses. Omusajja ono doctor is a professional doctor. Habi Moses agambibwa okubanga ye tata lubuto oba ye tata w'omwana wa Juliana azaliddwa. That's why Rema yasanyuse nnyo. Kubanga Rema naye ayina bawe doctor. Kati ba doctor bonna badde maze okubanga bewangulira baki. Kiki mu byasizo okusanyusa Rema, in fact, abantu bedda bebuzaki Rema yasanyuse. That could be one of the reasons. Okusinziira ku galiwo, omusajja ono amanyikiddwa nga Habi Moses. Kosogenda ku Facebook n'omunoonyako naye tolaba. Habi Moses ono, musajja musawo, aina ebyokaga bingi e Rwanda, ne wano mu Uganda mwennyini. He's a professional doctor. Ono ye musajja agambibwa okuba taata w'omwana wa Juliana omulenzi. Omusajja ono agambibwa okuba nga ayinayo omwana omuwala. Era nga yasanyuse nnyo for this time okuba nga afunye second born we. Omwana w'okumeka w'okubiri. Ate n'afuna mulenzi. Okusinziira ku byembadde ngoberera, ku post zono omusajja ku Facebook ye, Habi Moses. Na wasobola inzo kukibira yoko nulabako. Habi Moses ngena kuzo mwezi mukaga. September. Umaka 2019. Kusawa 10:15. Habi Moses ya postinga. Echifana cha Juliana. Nasake chigamati. Crush wangi. Omu wati. Nituvau. Waita kasera. Ngena kuzo mwezi 20. Ngasana tuka wawo. Buwabalo kufa mukaga. September. Okutuka olwaleero gibe emyezi nga 9 byebiseera wawawawu ngula atandise okuba nga apolota ekintu kino era omusajja ono agala ogaliti bamaze ebbanga byekwana Juliana naye nga biri too silent nga bikwekeddwa nnyo nga omanya embeera za Juliana nti ebintu byakwekuniza kizibu nnyo okumanya emikwatako njagala ogobere post eyokubiri gye yakola. Yakola post ngenda kuzo mwezi 20 November ku saawa 1:29 ey'ekiro. Yagamba nti man is born of a woman. He is educated by a woman. He grows up with a woman. He falls in love with a woman. He marries a woman. I, woman, you are the hope of my life. This is balance of the world. Much respect to all women. Juliana nakayimba kabaita woman. Woman. Temukamanyi. Tugenda kugune yokusatu. Ngenda kuzomeze mukaga Julia bala mwana March. Mwezi nga gumwa guise. Kusawa zali satu ezokumachia. Mukaga March. Omukulu ono. Yaja na postinga. Aha, iyo mkaga kanjileke. Ya postinga ni wakumi na mkaga. Kusawa satu ndachikana munana. Ize chilo. Ngena kuzo mezi 20. Kusawa azari munana. Neda chika 10 PM. Ogo kusatu. Omusajja yomono Habi. Uyugula woku screen yo. Habi Moses. Yagamati, I really love when babies hold my fingers with their whole hands. Nasako budolebu emoji. Nagamba time to have a second wanu. Namaliza ngeba wikatadeka hagambo. Jeke. Enyukuta jeke no mkwano. Pitegeza Juliana. Mumbele wa celebrity. Elaba singa mwita jeke. Ngagamba tinjaga lanyoba baby ukuku wataku mungalo. Ngadela banku wa sisa kengalo zona. Nagamba kanuke kaseda. Ako kufuno wokubili. Jukilo no mwana. Yumwana Juliana yandibande wokubili. Yasoka. Aliwo, rest in peace, Keron. Nono, musajja wada ino mwana omuwala. Iruno kuyafunye, yowoku vya. Atiyafunye baby boy.
Omusajja ono yomu najjanga nakusomeza abiri mukaga na postinga na government prayers abiri mukaga sawa zali nyenda chikatano musatu na government prayers for all the pregnant women and the newborn babies during this pandemic attack na mali zangira tadeko JK omutima obuntu obiri bitegeza ati nkwagalera Juliana nti asabira abachala bonna abali olubuto mu biseera bino bitulimu ebyaki ebya pandemic ya COVID-19 awo naona wera kuvade bunji nyo kakati wano najja wa posti ya SMBA yo eyagmaze gobe mukibya omukulu no Habi Moses yagambye ati thank God silence is golden na posting ekifanani kya mkazi we Juliana Kanyomozi in fact ya posti fanza Juliana ne baby mudwaliro na sake kigamba thank God silence is golden amaze banga asirise abikumye nalagate okusirika buwanguzi kubanga njiyo nabdenga je gano lobutulu nga abiyogera ko batabukira. Ah, briefly, that is it. So far, okusiza kupituga segase, ono msajja ainzo kubanga tata umwana. And okusiza comment sezidi wansi, wa post yeyo, comment pitilifu nyo. Chizibu nyama to commenting a comment, comment sezidi, omanyoso utuna comment sezidi mu post yeyo mtu. Nogamo na amumanyi, unotamumanyi. Abantu mwona ba comment ze wansi wa comment, ya post yeyo no msajja nga posti fansha Juliana. Biyo nanga vida ganti, bamumanyi, bamu congratulatinga. Akasiyo kusanyisori ya mugame munange Moses try to protect our akiki, kuma akiki wafe. Oshitake, namunye congratulations Mr. Moses, congratulations Habi. Nebamu congratulating uleche chako, zibanji nyo. Ngaba congratulating ngani, musajja Habi. So ono guy, ulegona bako msao, he might be the husband to Juliana. Eranga tata umwana, baby Taji, nze wa Emmanuel.